Ebyokuweera ennyama mu kibuga Kampala okwakoleddwa minisitule y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi olunaku olw'eggulo bitadde abasuubuzi b'ennyama mu lufula y'Okaleerwe ku Bunkenke ku lufula esinga okusalibwamu ebisolo wano mu Kampala. Ekiwandiiko kino ekyasiddwako omukono Dr. Anna Rose Ademon, kaminsona y'ebyobulamu bw'ebisolo mu minisitule, kyaweereddwa ab'ekitongole kya KCC okulaba nga lufula teziguza bantu nnyama eyinza okubaleetera akabasa. Kyokka wadde guno guli gutyo, abamu ku basuubula ennyama bategeeza nti ekiwandiiko kino tebannakifunako nga n'ennyama gye batunda eriko sitampu era eri mu mateeka. Captain Dennis Saazi akulira Nsoba Slaughterhouse Kaleerwe bw'annyonnyola. Ministry of Agriculture evunaanyizibwa ku bisolo byonna mu ggwanga wonna era emaze ebbanga ng'ejjanjaba kalusu yonna eyo mu byalo. Era mu Kampala muno temulimu faamu za bisolo. Etoba yabadde Bulaga ne bagizuula yo yavudde ludda wa. Era lwaki tebajjanjaba ente y'emu okusinga okubonyaabonya abantu abangi. Okusinziira ku kiwandiiko kino, obulwadde bwazuuliddwa mu ggombolola y'e Lubaga emu ku ttaano ezikola Kampala. Abudde ab'ebyobulamu bulijjo okusooka ng'okukebera mu lufula nga tebannakuyisa biwandiiko. Kyannaku nnyo nti Commissioner wa Agriculture katacyaddeko na mu lufula zaffe zino awasalirwa ennyama n'okukebera ku nte ze tuba tulina mu lufula yaffe, n'okukebera ku nnyama egyo tufulumya mu lufula ate ng'ennyama ekebwa abasawo. Kyannaku nnyo okola nga yaga nti ennyama tejja kutundibwa mu Kampala okuggyako ng'alina ensonga gyatukwese. Oba oliawo baba nga bazudde mu katundu ako ke bagamba nti bazuddemu ennyama ey'akalusu, kuba tetuli bakugu mu mbeera eyo, tetusobola kubawakanya. Ndoza kyalibadde kirungi okutandika n'okusooka okulondoola akatundu ako n'okumanya ennyama eyo bwe baagijje yavudde mu abatuwa ki, ne batandika ne bifo ebyo okusooka ne bajja bakola ki, balondoola. Kyokka abamu ku baknjaagi n'okutuusa kati bakukuluma olw'abantu abatajjumbidde okubagulako ennyama wadde nga batuuse n'okugisala ebbeeyi. Buli omuntu awulira nti ekintu kino kirimu okufa tayinza kujja yenna. Era ennyama omuntu adde atwala sayidi atutteyo piisi emu, ow'ente namba atutte sayidi, bwe bityo. Ennyama tugitunze nusu 1,000, 1,500, omutwalo gumu 1,500 ku gumu 2. Ennyama tuba tugisuuza ensava omutwalo gumu 13, ng'enkapakapa tugisuuza gumu 10,000, gumu 15. David Tamale yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.